Hello. Eddie Jebali. Kale sebo. Hey. Nam Jebali. Bigena bitia. Simivi. Omgeji ngo nyukunya na ku BTFM. Yes sebo. Oya kuzula ani? Ndakuzula Letitia. Neshaira. Ona babiri. Nyawi nyala kaka fasifu wona. Odi Muslimu. Nedda. Odi mulokole. Yes sebo. Atuna mchawa babiri. Siwa chaja siwa girlfriend nenda kaka mtufu yaliwa. Akuzako mutufu. Owase. Era bongo mutufu ya boko. Oba just obanyama ntona yanjagala ntajagala. Manyama ntona njagala. Nenga wagenda ko bonna nambole obutwalake nambole bombi. Sotala ngako. Nomu omuntu otakola ide nomu. Lwaki? Sagala. Elia tonimba ndi musajja mukulu. Tesebo. Elia. Wanso. Okola mulimu ki? Okola mu bidongo. Okuba bidongo. Oteka bidongo. Otegekera wa? Obeera wa? Mukalungu. Oli Masaka? Gwe mbalese weeyo. Katoyo saazi no ino mukyala gwina waka ngo tuyina. Sirina. Waka obeerawo nani? Ndiweka. Opangisa wazimba? Opangisa. Kalungu. Okay. Kati Letitia ne Sheila. Ani gusimo kwagala ku bombi wano? Letitia wacho yo mwagala nnyo. Mwana nange. Nange ndabirawo. Letitia akola mulimu ki? Tewali. Asoma. Asoma kibina ki? Yamaze fu. Omwana ndi tebakusibe gwe. Nedda. Mwana si mutono. Atabula ngalawo mutwali mambole. Nomulekaawo. Ate Sheila. Sheila yamaze 6. Ne yamaze 6. Bonna be Kalungu. Sheila we Masaka. Ate Letitia. Letitia we Kisolo. Watukayo DA. Paina mo chakadde ku bichi. Wa? Kampala. Wamsala ku bichi Kampala. Nomutokota. Bannange oli musajja w'amaanyi. Waaye. Kalungu awo wabula omukazi gw'owasa. Naba musibagala njagala kukwewala kiriyo. Naye ng'olina akakubeesabeesa. Kekaanya akakubeesabeesa. Akayita Aleni. Waki siko owasaako? Kiki tokeesiga? Kenzi nnyo. Kati okikola otya? Kati ennamboleko. Katabu naye nga. Kale ovuka mu kyalo okwo? Kalina kannani gw'omanyi? Kuliko Alexi. Kuliko Muzungu. Kuliko Shafiki. Aliko Bwangu. Ne walumba okimanyi? Nkyajasi basangayo bisalo nate mbasagala kati. Bwe bakusangayo? Mwambala oba temwambala? Twambala. Omuzina y'ebbanga kyoyo? Myaka ndowooza ng'ebiri. Myaka ebiri ng'oyambala? Kyengo oyinalo. Nze mu myezi 3 mba nakitadde edda nga tonekerezanga? Yadde oyambala naye katweko kabiziira. Obuto olutya? Twakuzaala? Onozaala ddi? Oli emyaka emeka? Emyaka 22. Gukyembeera yakubaatisa. Kale tugende wani? Nani kana Letitia? Beera tuva ku simu. Letitia? Oli utya? Hello? Nawe yogera, talk to me. Obadde ki? Oli mulwadde? Oh, it's different. I don't know, but Wanji? Letitia? Osi Letitia? Ono si Letitia? Why? Wanji? Keko. Ngata yogera story ki?
tamanyi Uganda. Waluzungu. What's wrong ngami tamanyi Uganda? Wakatabira Luzungu. Mwana muyivu kirabika. Atwambo sizanti kuga Luzungu lokka. Kangeza ne kushaira flabi. Kai. Nesirika vile ntubirekana. Iyo Sheila. Je baliko. Owe basi. Oli mulwadde. Okay, mbadde meyo oli kusomero. Ono Kamuga. Oli Masaka. Okay. Nze mbuuza. Ono gayi mukyali mwenna wa mweta. Tomumanyi kyaliwo. Oyo boyfriend wo naawe. Owe Kalungu. Wangu mwerabidde. Tomumanyi. Nze naye nkweyagaliza naye munnaye nga nkutya. Ne bangamba nti olina boyfriend e Kalungu awo. Nze wano Masaka mu Nnyendo. Nira mu office bwe nkubidde essimu. Kanja tusinkanako tunyumyemukko twogeremukko. Ojja kuba oli busy? Olina boyfriend, so nga tolina boyfriend nekitamu naye nze si byakulemerako. Olina? Niye bannange. Kyegamba nzi kati nze odaba nga Zike. Okulaba nga Zike naye. Aliwe twadire mu kifaananyi kye nti singa gwabadde ye. Ozo wafumbirwa oba tonafumbirwa? Bafumbirwa. Kati nze nobadde manyi we Kalungu. Kuba naye gwogamba. Kale gwe wayita eri omumanyi? Omuyita otya? Etanga. Si ye boyfriend wo? Tetubimbuuza. Sikubuuza? Nze tokote byange. Ebiri yatubiri. Kati nkoze ntya? Nange pa ku chance. N'emiti Obviously guwa gumu. Kati nange nina gumera kugeramu omusajja. Eliya. Ebiri yatubiveeko tubinyomba. Omukyawa? Nawabaye. Wangi? Tombuuza. Ntoyomba naawe ate tonyooka otasa kunyooka ate kati bunyoosa. Omazambye ebyeri yatubiveeko twogera ebirala. Yakunyiza nsonyiwa mbale simenti yakunyiza otuka kwekyuka kati. Eri atanyizangako musajja wattu wayiriza. Anti ng'egyogeramu olinganga agamba nti njogedde ekivve gy'oli. Nze mbakyagamba. Teba mwogerako. Naye ne mukazi omuwala gwe wamatiira Eriya. Naye kati nange wendi nange okukola Eriya byakola. Obanga biki? Nange simanyi nanti naye njagezaako ndabe. Sheila. Mpa chance tusinganako leero akawungeezi mutwako out oba enkya. Agenda kusoboka. Leero genda kukola ki? Ekivali ngenda kuyiwaka. Kwakaba basi paka. Kale ndagira wenyini awone nzije. Agenda kusoboka. Ng'okaluba nnyo. Alobanguyira n'ezo nkalubirizaamu. Oba kati nga baani bennyanguyira. Eriya nga y'omwanguyira. Naye nemwanguyira. Yasooka yinebizibwa omuntu kati azazimba nkalubiriza omuntu. Alina ebizibu bye? Alina ebizibu ng'omuntu naye kati gwe sisuubira kuba ng'olina ebizibu. Kale w'ebizibu gw'oyanguyira? Sitera bakalubiriza. Baani? Abalina ku bizibu. Abalina ku bizibu totera bakalubiriza? Obanguyiza embeera? Kale mefuna bizibu? Gwamanyi naye. Ate ekizibu bunaudde oludde omusajja. Oludde n'omusajja?
atali Elia ate sibya kulimba era atali Elia ati nga Elia yo bomubeteke 90,000 mbewa kubiri kwoyo musajja goyina tubesane no twaba na singo anakola ebirungi gono gya nayi ero ambient just obere friend okubira nombuza ko nekigwawona kale kanfuke friend okusoka nale okukifola ngeri abwali ezobrasobo Elia ye just friend ugandi kubera just friend kyandisoboka naye okubeera mu kifo ng'eri awali enzo tasoboka anti winyi ngogambye tali Elia wamuteekako myaka nange ngene gamba Elia muze ku bbali nze mbere wakubayidawero ogibye ebintu byabeerero omuntu ebyenjagala katugo byakundabirawa njakuja kusanga ngambe ndagirira wenyini wooli awo saagala kati tusingane wali akawungeezi ku gundi wano wansinga ku kirabu eno empya Masaka noti okutuka kwa Mbiasi saagala kati nkole ntya mbashe mankola nange mpaka omukisa ekimanyi naye esukeno wiiki nejja kuba okuddamu okundaba Desemba oddayo ku ssomero oddayo ddi next week nyiza okutaddayo next week naye nsobola okuva mu Masaka next week atadde oddewa Kampala Kampala side ki Kibuye ekibuye ogenda taka kukola ate okukola nina mitwe ebiri nina empregent ogenda kusoma ogenda kuba osomerawa oniba n'abawa saavisi n'asinziira kati nkoze ntya bannange nange sima yaba magezi gakuwa ati ng'ojja Kampala obona ntusinkane Kampala kuba boyfriend goyina gwesaga boyfriend goyina ali uddawa si Masaka jogera muleka nze tusinkane Kampala toli Masaka ali uddawa talina gy'ali alida wange ati kati ogera muleka Masaka mwali nga tusinkane ogera muleka Masaka mugagenda mwenna enyinza okugambye Masaka yezo batamanyi tamanyi Masaka tamanyi bannange abeera mu nsi kyoyo bannange gulu tufudde Sheila kati nkunoonyeko ddi kale nkulabeko kubanga nange omwezi ogwokusatu guno ogunange gugwakawo nja kuba ndi Kampala musange Kampala twogere obutasoboka kweraba e Kampala lwaki olakwera na sister wo maama wo agakwera nani emunanyi nawe mukazi olimba naawe emunanyi bampozi oyagala nkulimbe ogenda bugenzi Justin gyotamanyi tase kunfuba bufumbi kankwerekereze baya ne babbaabo ensi yabiri kankuleke kyeka wadde okyalimu otulo nja kukubira edda ng'ozikuse bulungi aye nkyalimu otulo gweoli byonna byenjogera waliwo byenjogeza otulo kankuleke ozukuke bulungi nja kuddamu kubereka eddaawo nga akasana kavuddeyo bulungi nkuba etonyaye kale beera bulungi zinabeera bulungi kale wayi owulidde gwe oli just obeera bubeezaawo kati kino kikuleseewa Sikadde wala kanozaako ki abageze kubatisha ati simi yaganya okuyitamu kiki onamanyi gakuwedde bajja kudda mpolampola kale beera bulungi okolera bulungi naye abavubuka b'ennaku zino naye mugende empola mutabaale empola bakyali bange kubanga ennaku zembeera si nnungi obulwadde gye buli obeera nooli guli agambye alina akantu ke kalina naye ate kaliko abala abalinga ambalira abavubuka bataano abavubuka bataano mwena muli kantu kamu muli mukaaga ate kati abavubuka bumanyiiko gwe bali bataano gwe w'omukaaga onzikwaliwo n'owomusanvu n'owomunaana ennaku zabawala si bangu kibanga bakugamba nti ennaku zebatugamba nti ennaku zabaana abawala kuva ku myaka 14 paka ku myaka 24 kale bakyasinza okutabaaza endwadde ya siriimu so bavubuka
mwebere munange bachali bange osaze okubeera n'akantuko beera nako kakebeze mwekebeze mutambule lwa omuwala bosobola okufuna omu boyfriend mugambe tugende mu ddwaliro n'ebyo gamba gali mpita wasimbi naye tomanya omuntu ukeeyo yafuuse dasikati n'okuba omulanga